tutunulira obulamu bwa DP kitamirike oba abasinga bamanyinga Nadduli atubulira ebyafaayo bye bye bibadde bitya twalebwe twagendedde mukumula twakulese oyingidde garaji nga njikuuta okuzaama bwe njikuutira akabanga omanyi ebiseera ebyo tezaali nga nyingi ez'okufuuyira nga waliwo abatuliraanye nga bakanika nagiranga neŋŋenda wali naye ate kugenda okuntama abantu bali nga bakyafu kyali kiŋŋenze wala nga ne bwayitawo bw'ati nga totegedde n'ototunulayo omanya nti oyo gundi abaganda ndooza baliyita nakala lume ng'eri omusota kakati lumu waliwo omwami omu yalinga mukwano gwa maama ng'atira nnyo okujjaawo kati ŋŋenda okuwulira emboozi gye baliko nga agamba nti makanika naye nga atukulwa bulungi anyirira ne ŋŋamba maama oluvannyuma ng'oli agenze nti maama ntaasa kaŋŋende wa mwami Kalanzi mpozi mwami Kalanzi akola mu kupa motors simanyi oba zaaliza bbeeyi kuba gye baali basasulira nali simanyiiyo nga banyingiza kupa motors kati kupa motors nga ndaba nti bali abantu bayonjo ate nabo ne babeera bakisa ne banteekamu ku nnusu ne bantwala enakawa nensoma okukanika nga mbeera mu garagi okuva ssaawa bbiri okutuuka ssaawa munaana ku ssaawa mwenda ne tuyingira ekibiina eky'okusoma bwa makanika ate olwo nga nja kudda nkya naye nga sente zange zonna nzifuna zaalino nnyingi nzijjukira bulungi sigenda zeerabira siringi zaali 124 buli mwezi zinali siwina nenfuna mukwano gwange yali ali mu kupa motors omwo nga mugaanoonyeza ennyumba ng'aginoonyeza nga tugisasula nga nsigala sirina yadde siringi 5 naye nagiyingira ebiseera ebyo mu maaso ga kupa motors waalingawo edduuka eritunda ebintu tugambe obugaali biki ebyo nagenda nenzijawo bokisi nenjitwala ewange nenjitaggulula nensukuma otulo nze kenyini nze nali nebika nze ekyo nakimala mu mwezi gumu ogwokubiri ng'oyagala ki naye nga mukwano gwange oli eyandabira ennyumba nga yajja era oluyingira nga tuggalawo bw'aba afuluma nagenda mpola mpola nga nezimba era mu maaso we nagula akatanda oba wakalabako oba tokawulyanga nako bakayitanga kabanko ng'okafunya bw'oti nga gugula mmeka kabanko kagula mmeka mirembe gy'amiini ngimbira sigamba nti ojja gifubutukira ate nga ntya okwewola ate saagala nnyo okweyabiza bantu manye abantu kuva butona bamatira naye nga nguzeyo engoye nga bwondaba mu kkubo kyondaba ate nga si kyekiri nga wano nnyirira kasaati kange nkakoza bulungi nenkawanika ku makya nali nina paasi eno eyamanda nga nkayisaamu nga kanyirira nga bwe ngwa mu kkubo nga mbeera bulungi nnyo bwenzira ku luguudo neŋŋamba baasi kantandika okudigidamu naye ng'ekikulu saagala bakazi saagala mwenge nali mulabi wa firimu nali musazi wa mboozi naye nga biri ebirala sigendayo jjajja alina engeri gye yantiisatiisa nti simanyi abantu abo bwogenda owedde yali tanaba kujja anti nga aŋŋamba nti bwogenda n'obaako kyokoze
osigaza bwerere njagade kuchita mu bufunzi kati o aha okuva olwo nga nagenda njiragira bwentyo njiragira bwentyo kati bankwasa omwami omwobo bamuyitanga Robert Sali batutandika okukola naye ffe twasibanga yingini nga zetukola afuukira ddala olwali omuyita taata era n'abasinga balowooza nti kitange engeri gye namwagalamu engeri gye yampisaamu nga tutandika yanzijja ku kyajjajjange kye yali ansibiridde amberula andeeta eno mummwe simanyi simanyi bwe babayita wenakolerera ate nembeera wakabi si kwewaana bwewaanyi nali wakabi byalinga kwegamba era ogenda okukakana nga nfunyemu omwana omuwala ogamba nava mubuto nga ndaba taata wange ye taata ye maama wakula na maama taata wange eyankuza nga nzize yeri omwaka ogwo gwa 76 eyali Spear Tours egenda okufuuka Spear Motors omwami Gordon Wavamno ng'alina omukwano gwe mu Cooper Motors yali workshop manager nga bamuyita Hugo Stanman yali mu Germany n'amugamba jangu onegatteko kakati Hugo yali alina okugenda n'abantu beyeesiga era mikwano gye abamukanikira obulungi ku lisiti ye yasookako ddiika kitamirike netugenda nitutandika Spear Motors mu ndasitule eriya nyingiramu ekigalanga ekyokwagala omupiira omupiira guno ogw'okulaba KCC Vira no Express by then Vira yali tennaba kubaawo gangama kwegamba abo ovudde ku firimu oyingira mupiira nyingira omupiira naye nga obuzibu bwe nnina nga nina okubeera ku mulimu kuva saawa bbiri nga tuvaamu saawa 11 naye nga omupiira gutandika saawa 10 nembipimamu omulimu n'omupiira omupiira nigusinga okuzitowa ninguleka nga nkyali mu Cooper Motors waalingayo omusajja bamuyitanga Sam Mubiru nga ali mu Kayayu Film Prayers kati mu Kayayu Film Prayers baalinga bazannya mizannyo ng'anyumyako mizannyo ngenda okuwulya ekigambo film prayers akantu ako ne kanyingira ne mugamba nti temuwandiika n'antwaliwo omwami bamuyitanga Christopher Mukiibi yalinga ku supe eyo niye kati ndowooza yavaayo ne ŋŋenda nampandiika naye ng'olina kutuula ku katebe kati awandiika omuzannyo baguyita basana basa oyo 76 tugenda mu National Theatre naye nga nze siinaamu kifo kati omugenzi Benon Kawadwa yalinga ku National Theatre yali director n'agamba nti abazannyi mwenna mujje waggulu ku stage nze nensigala mu audience nga ntudde kubanga nali siinaamu kifo kati agenda okujja alaba akantu akeesumalise mu audience nabuuza nti ate gwe oyingidde otya ne mugamba nange ndi wa Kayayu Film Prayers wandibadde oli eri ne mugamba siinaamu kifo galamira nammeketa embooko ndowooza akaweke kaali tekakola akange kubanga yayise bazannyi bwe ŋŋamba nti ndi wa Kayayu Film Prayers ate nga nazze ekitegeeza mba muzannyi naŋŋamba yambuka ndi maziga niyaŋŋamba tolina kintu kyonna ddala gwe kyoyinza kukola wano
omuzanyo togumanyi konze ngumanyi taata tolina kyoyinza kuyiiya n'okolamu ekintu nekijja nti tunda ebyennyanja kuba yali flat abatulaba abamu bagijjukira nga nkwata kagaali kagaali kaali kakaya from prayers nga nsibako ekibokisi nzijja mpita byennyanja nagamba okoze bulungi naye akagaali kakumalako emirembe kajjeeko funa ekisala amagezi oba kukwata bokisi wano nenjikwata nenkyusa olulimi nentandika kuyita abantu nga ngamba dokita wamaluma dokita wamaluma dokita wamaluma kati nno bw'oyogera dokita wamaluma abatulaba abamu essaawa eno batandise okuseka bajjukira dokita wamaluma naye nga buli lunaku nteekwa okuyiiya nsobole okubuzaabuza obwongo bw'omusajja oli amanye nti nange yadde nali ntudde erini niramwako obuntu kati nasooka nga nenyamboka bwe nayingiranga nga nva okutunda nenyomba nga nkomyewo okutunda ngeri nyomba n'abantu abataliiwo tebaguze ate banyimiriza obuuzabuuza bbeeyi lwaki ombuuza nga tojja kugula tewepankiranga ku byotosobole nenyingira siteegi bano ngamba yitako buyisi nenyambuka nenyomba nenvaayo bano okubabuuza munaye munaagula ku byennyanja nga baatidde dda sajja ayomba nenyambuka kakati awo bwemala okubabuuza nti oba munaagulako temwegire nze sepankirwako sigiraki nga nategese dda ekiyenje kyange nga nkinyigidde wano mu nkwawa nentandika okwesasabaga genda okujja mu ta nekubawo ekiyenje ensi nekyankalana muntu waawo atambula n'ebiyenje mu nankani kakati abo bwena balekanga nenyamboka nentunda eyo yo nentundayo nenvayo nga ndi musanyufu okukyusa kiri nti mbadde mukambwe nvudde eno nga ndi musanyufu ekisusse kati omulundi ogwasooka mukama wange Christopher Mukiibi musamu ekitiibwa mu kisaawe kya Katemba kuba ndowooza y'omu ku bantu ok si ye yanzuula waliwo omwami bamuyita Sentogo Sentogo oyo ye yanzuula ye yantandikako kati Mukiibi ambuuza nga tumaliriza omuzannyo ekintu okikoze naye onookitwala mu maaso mu bukambwe olw'ekiyenje nga tamanyi nti nze ebiyenje byange nazze nabyo twalinanga endaga ssatu olunaku naye nga nina ebiyenje byange ebi bisatu kukyamusa muzannyo ebiseera ebyo mwana Katemba akyuse bukyusi fete twakoleranga ssente ate era ddala mu butuufu ebintu bye twakozesanga twasobolanga tugambe tukozeseza 10,000 naye nga tufuna 8-7 kati ng'ate ffe ababanga balinawo ku ssente ng'ofuba nnyo okulaba nti ojjuza ssente ziri ebintu bigire ki birongooke naye nga tulina omukwano nga tewaliwo kibiina kifulumya muzannyo ba artist ne batasooka kugenda kugulabamu naye olwaleero twalinangawo olunaku lwabeeranga lwakuna ng'olulaga lwaffe ba artist nga tusasula wakati zaalinga singi 5 naye nga ffe tusasula singi 2,500 naye olwaleero bw'ogenda okulaba omuzannyo gwa munno akulaba ng'aduuyi omukwano gwaggwaawo bulinga n'okuwulira nti kitamiika afiiriddwa nga 3/4 y'abantu abazze okuziika bannakatemba naye olwaleero simanyi kiki omutima gw'okwagala Katemba ate nga nze simuyita na Katemba kubanga tuli basomesa akuwetaaga ogenda olaba enakijjo bakukaabya naye nno kati takyakumanya era oyimirira wala nze ngende ngambe lubuta waliwo kampani emu bagiyita ngoba zebra zebra touring bwekityo nga balina bi transporters netugula
bitransporta zebyo bisatu buli omu kimu kimu nenyingira okukola taxi nintani kokola taxi Kampala Jinja ngimutu bazaliza chikachi Volkswagen ngabo tulaba kamunyi zezali kamunye zebisere ebyo aha nenge no ebera mu emite ebiri Volkswagen yeringera eriya okuga nene munya ezimu zikyali mukache nakuzino nga neye Volkswagen ya Germany nintandika okuvuga taxi Kampala Jinja Jinja Busia kati wakati awo kinjagadde okujirayo nti nafuna mukwano gwange nga mutunzi wa kase kaseze zali mwanyizi ezitaliko kakuta ajja ngamba nti wai muruka yo nungi esobola okutwala kase nenzityamu luto yasooka nampa sente zeze nandikoledde munaku ssatu ningamba nazimpa olunaku lumu nemutwala nendaba ne gye batunda ne tukomawo olunange neŋŋamba nti ekinteeka mu nkwawa nze nanyini motoka sente ezisuubula emwanyi nzirina gye tuziguze ndabyeyo gye tuzitunze ndabyeyo sente weeri nenyingira nempakira kaakati nabe wajjira olumu munnange ono yalina emwanyi ng'oluusi gwe nzigulako ngenda okutuuka ye wuwe tena mulimu gwotakoze mingi gye sinakola sinabba obukinjaje nabo nabukolako naye mumuzannyo kaakati munnange oyo ntuuka ye wuwe ng'emwanyi ze zibulamu omusana ate nga bw'otuuka eri bali bagamba nti soko zaanike okomewo nga zigize eki nga zikaze ne mugamba mwanyi zino sijja kuzitwala olwaleero kaakati okwosa enkya nja zitwala neŋŋenda nengula awala mpozi yaanyiize kati ye yagenda nga atemya kuba military kati ekimutemeza kuba military anti mwanyi zugali magendo baye tibakiriza zitonda twazitwala nga Kenya mulembe gwani olu gwa amini ndi kwa amini sina mumamulako kakati agenda nga bamanya nti okwosa enkya nina kugira ki kitamirika lino okuyingirawo atwale mwanyi kati nga nzija nga nzigula nga mpakira mwanyi twazipakiranga bulungi ng'ensawo ogipakira n'ogituusa hano mutengetenge kati kino n'okisana bulungi n'okisiba ekitambaala ng'ekyo abakyala eri n'enjamba ze enkofiira eno eya bulijjo oba ey'omukeeka eri n'engiteekako entalabuusi nga bw'obeera eno olaba abasaabaze abawedde emirimu ngangwa mu mmotoka bwe ŋŋenda nsooka okusanga emmotoka eya military mutima ne gulira twa naye saasala speed saakola ki nayongera ku linnya nenjitunuulira nenjigobereza amaaso mukalabirwamu naye nga tejja nenzikakkana waaliwo akakoona nkaweta bwe nti ng'endala eri mu maaso yeekiise edda mu kkubo nemmanya mpwedde kaseeyandeetedde ebizibu bammaze nenyimirira ne bakwata emmome dakiika ntono nnyo nga n'eri etuuse nemanya babadde wamu ng'olowooza nti oba oli muzibuzi ate n'omuzi toyinza mutuusaawo apanga naye no nadduli munaku zayitawo mpawo zaaga nadduli ono yennyini ajja n'omusajja kwata munno omuzze we yabaleekaanira ono ajja n'omusajja omusajja nga yagulumira muwanvu bwati akutte lugogoma yemmungu ba nanyanya busente mu mmotoka ono
millions mwe mitwalo nsanvu ninda kugula bintu byako byakulyako ukofana